Baffe omukumenga. Enkya ya leero abantu ba Kabaka okuva mu masaza ag'enjawulo bakedde kweyiwa mu ggombolola ya Musaale Busukuma mu ssaza Kyaddondo okujjukira nga bwe giweze emyaka 63 bukyanga Bangereza baddiza Buganda obwetwaze. Omukolo guno gwetabiddwako bakatikkiro ba Buganda abaawummula okuli Dani Muliika, Joseph Mulwanyamuli Ssemwogerere ko n'abakungu mu gavumenti eya wakati okubadde ne yaliko omumyuka w'omukulembeze w'eggwanga Edward Kiwanuka Ssekandi. His Excellency. Mu bubaka bwe obusomeddwa Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga, Kabaka alagidde Abaganda okukoma okwetuulako bafeeyo nnyo okunnyikiza enkola ya bulungibwansi. Bulungibwansi abayigiriza okuba n'obuvunaanyizibwa mu bitundu byammwe gye mubeera saako n'okukolera awamu. Kabaka akalaatidde abavubuka okwettanira enkola y'omutimbagano bagyeyambisa okweggya mu bwavu n'okukyusa embeera zaabwe ez'obuntu. Science atambuliza ensi ku misinde mingi. Oyo analagajjalira tekinologiya ajja kusigala emabega. Katikkiro ku lulwe akalaatidde abeegwanyiza ebifo by'obukulembeze ku mitendera egy'enjawulo okusoosowaza ensonga za Buganda nga bafunye obuvunaanyizibwa. Betty Ethel Nalwima Nsubuga. Tetwagala Federo. Muto wange Matiya Lwanga Bwanika tetwagala Federo. Tetwagala ate otuukeyo mu Paalamenti ate baleeta Federo ate ogenda okunaaba mu ngalo. Ovange uwongo onaabye mu ngalo n'otula n'otereera n'oyanja ensonga ya Federo gye twafuna mu kwefuga ntegerekese bulungi. Abamu ku baana ba Wakiso be tutamanyi gye bali ng'omuli John Bosco Kibalama twebuuza bwe baba nga batibwa batulage ku malaalo bwe baba nga bagenda bweru bajje batulageko ku bannayuganda abo tumanye tukakkane emitima. Kyaddondo ly'essaza eryanywako endo mu kuteeka mu enkola ya bulungibwansi mu masaza gonna nga bano bakwasiddwa engabo kossa n'obukadde bw'ensimbi 5. Era buli twagendanga mu masaza nga ffe tukola sampolo tituze Kyaddondo abasesa baatuwadde obubonero bwe bajjeeyo nga tugaka tugendeko e Kasangati ne Nabweru. Enguudo zino ezigenda mu bifo gye tuwangalira gye tusula buvunaanyizibwa bwaffe okulaba nga tuzirabirira bulungi. Tezibeeramu bitaba tezibeeramu binnya ng'osobola okuyitamu bulungi ate nga tusimbyeko emiti. Omwami wa Kabaka amulamulirako essaza lye ery'Ekyaddondo Ahmed Magandazi alambisa ebimu ku bitunuuliddwa okukolebwa nga bigendererwamu okwongera ku nkulaakulana y'Obwakabaka. Kateeka okuzimba Kago Nursery School engeri talina bizimbe tusaba Namulondo Investment etukwatireko etuwe ettaka ku ssaza yaffe Kasanga tusobole okuzimbako essomero eryo kubanga tuli ready. Simye nnyo obubaka Ssaabasajja Kabaka bwatuwadde n'okunnyikiza nti ddala obukulembeze butandikira ku misingi kubeera ddala wansi ddala ku byalo. Nga tugenda okugenda mu lunaku luno tusookera mu nteekateeka ya bulungibwansi abantu ne beegogola abantu ne balongoosa amaka ne balongoosa amasomero n'enguudo ne tusimba emiti. Ekyo nno kinyusi kikulu nsonga nkulu. Emikolo gy'omwaka guno gitambulidde ku mulamu ogugamba nti okunnyikiza bulungibwansi n'obukulembeze mu bitundu nga twettanira tekinologiya mu bavubuka tuzze Buganda ku ntikko.